Mwaso Manuel atuli ku Ugandan lifestyle. Webala kadde ko wayo mujebale ko je mkwasaganya. Ankutumirako ne nkubuzaako obudde bokola no tuno bwano bango tugomera okola kya manyi nyecho muri mutya. Akatandikira ko ku omwana omwana manyikidwa nga Dora Shonga bado Dora Shonga ono nga ye. Omwana nava Malawi, Uganda mumanyi nnyo. Olw'ensonga yafumbirwako wano omukulu amanyikidwa nga Habert Shonga. Omwana omwana ono kwa socialites yabainamu ku sente zaabwe. Omwana ono nabagamba ko nti ali close to the first family. Enoze yavuddeko gy'abadde close kuyo. Abadde close nnyo ku first family eyo nga aliringa nnyo mu government ye Malawi era ng'ekintu akikuba ndala mitu bya printing ebyo. Ngaafuna budiludiri obw'enjawulo. Omukyalo ono agaliwo gagambibwa nti omukyalo ono yakwatiddwa poliisi ye Malawi. Oba ababyokwenda be Malawi ne bamukwata bagenda kumuggalira oba bamuggalidde omusango ogwakuvunaanyibwa emmiliyoni bitaano mu asatu mu ttaano eza Uganda. Miliyoni bitaano mu asatu mu ttaano nga zino sente yazikumpanya okuva mu kitongole ekimanyikiddwa nga Mera Malawi Malawi Energy Regulatory Authority nga kizino eno diri yali wakati w'omukyalo Dorothy Shonga n'omukulu amanyikiddwa nga Collins Malagalasi nga yali CEO w'ekitongole kino ekya Energy Regulation Authority ekye Malawi. Bano baakuba obukadde bitaano mu asatu mu butaano eyo nga sente zino diri yazo yali yakutunda kusupplyinga amasaati mu kampuni ya Dorothy Shonga emanyikiddwa nga D&C Designers ndowooza bwetu weri ng'omulimu gwayo kukola printings n'ebirala. So yalina okusupplyinga amasaati nga amasaati agabuli saati yali abalirirwamu wakati w'emitwalo etaano n'emitwalo kkumi egye Uganda. Naye najja bakuwata n'abakuba olukumi twa gavumenti ne babala ddiiru nga buli saati ebalibwamu emitwalo asatu mu musanvu. Tebereze saati emu nga bagibaza emitwalo asatu mu musanvu. Bwe gatyo bwe bagezo bwe balabalamu nga yakuba gavumenti obukadde obuli mbitaano eyo. Okusinziira ku Malawi, constitution yaabwe egamba nti bw'okwatibwa mu bintu bya procurement bino nga olidde enguzi, okoze money laundering and fraud n'ebigendererako ng'ebyo, ovunaanibwa omusango gwa life imprisonment. Era omusango guno singa omukyalo ono Dorothy Shonga gunaamuka muvi n'atafuna balawyers balungi kumuyimiriramu n'atasobola kuba ng'ataasibwa, ayinza okumaliza ng'asibiddwa life imprisonment mu kkomera e Malawi. Omukyalo ono abatamumanyi yaliko wale Kampala era yaliko omukyala wa Habert Shonga. Habert Shonga currently abadde bba wa Sasha Brighton era still Habert Shonga ono yali mitu abadde nnyo mitu ya music bino nga promoting aba dancers obsession zone ya bali moko yoyo msaju mu manyi msimatu wa yoyo yali nga bawe baina muno kusente era bali nga bajoganya mu kibuga muno ne mbaga je bakola yali amanyi mpaka oluvanyuma kitu kyagana ne kirimagana Dora Shonga nakirire wawe na dayo e Malawi nabanga kwasanganyiza emirimu je bwe gute. So government yamulideo agenda atasoka bitebye